Ebbula ly'ekyokulya, okwambala wamu n'okusoma by'ebisinga okusomoza amaka omuwangalira bannamwandu. Saako n'abakadde abalabirira bamulekwa era emirundi mingi abawangalira mu mbeera eteeyagaza omuli abataasoma. Abakadde ne bannamwandu abawangalira mu disitulikiti y'e Mayuge ku kyalo n'abeesambula be bafunye akamwenyumwenyu ku matama oluvannyuma lw'okudduukirirwa n'ebintu eby'enjawulo. Kaweefube w'okudduukirira abantu bano akulembeddwamu ekitongole eky'obwannakyewa ekya Foresight Children's Aid Foundation nga bano babawadde ebintu omuli engoye, emmere wamu ne Isaac Katikanze akulira ekitongole kino ategeezezza ensonga lwaki basazeewo okudduukirira abantu b'ekitundu kino. To restore hope mu baana abali vulnerable, families ezili vulnerable that really need help. Kaweefube ono yeetabiddwamu ne poliisi y'e Mayuge era Koporo Wise wa Ronald akola ku nsonga z'okutabaganya poliisi n'omuntu wa bulijjo. Asiimye ekitongole kino olw'omutima omulungi gwe balaze abantu b'e Mayuge era basanyufu kubanga obuyambi buweereddwa abantu abo naddala abali mu bwetaavu. Sanusa nti ebintu babigabire abantu abatuufu abalime sapozi obifuna ku lwa poliisi ey'e Mayuge. Ntwala okusiima abatwala ekitongole kino ekya Foresight Children's Aid Foundation nti beebale ino batakoma bwa ku kyalo kino kyonka wakayo. Isaac ategeezezza nti baakugenda maaso n'okudduukirira abantu ab'ebikanga bino okwetoloola eggwanga. Kyokka asabye gavumenti okuvaayo ewagire emirimu egikolebwa ebitongole ebyo kubanga oluusi biremerera okuyamba abali mu bwetaavu olw'obufunda bw'ensawo. Otuuse then gavumenti naye kuyambirakeyo mu maaso. However, tusaba gavumenti etuyambeko, tetukwatireko mu ngeri emu oba endala. Nyinza okuba nga tetukwatireko financially naye ate singa etusekendinga mu projekiti zetukola ntubaka bintu bwebyo. Bo abatuuze b'oku kyalo kye Nalwesambula balaze essanyu era basiimye ekitongole kya Foresight Children's Aid Foundation olw'obuyambi obubaweereddwa era ne basaba okwongera okudduukirirwa kuba obwetaavu bukyali bw'amaanyi ddala. Ebaza mwabe ekitongole kino omuyidi okutuwa obugabirizi buno ni mumananga niifeena abe Nalwesambula munda eno. Na bando nafuna n'ebibiiti n'omutyere ensanuike kubanga mbaire nja kusiiba ndala y'olwaleero n'abaaku bulungi. Okudduukirira abantu nga bano kye kimu ku ebyo ebibazzaamu essuubi ssaako okwongera okweyagala wamu n'okwenyumiriza mu bulamu bwabwe. Nyatoi Jane. Awori Teresa.